Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Munywe, nze sinenya na benywera. Munywe, nze sinenya na benywera. Munywe, nze sinenya na yenywera hiru. Tonenya na wenywera, naye bw'osanga omuntu nga tanywa hill water munenye, kwagano ge mazzi ge yeetaaga. Ochalaba Delta TV tukole ensawo yaffe yakubiri mu program okwanjula n'embaga yenze Sharita Mazzi Mawambu. Kakati mukwano njagala okutegeeza nti banaffe aba hill water bateekamu nnyo esente era nga tugamba nti omukolo gwo bookinga hill water yababeerako. Ng'omusuubuzi suubula hill water kubanga yatambula. Okiraba ewaka beera ne hill water. Amasomero abaana beetaaga hill water babeere nga balabika bulungi. Kugamba make hill water a part of your day, you will not regret. Hill water is the best, I am telling you. It is purity and nothing less. Of course, yes, that's it. Akakati City Bridals opangisayo gauni yemu ni makuwe lako mizdresses za werele waliri Kamukamu Plaza Quinta Road eduka namba GF34 atenga mkugama ntiengato ogenda zija waliri wakato sales center ku Capital Shop Arcade ate bobo yagala okola enviri enungi nnyo ku mukolo gwo janku Sharita Sia Clinic tukola kuba gole era nga tutandikira ku mitwalo 10 gwayagala okusoma ebyo enviri okitegedde kale ne tukira kuba nga tugenda ffena waliri emiti yana mbusuju nga tugenda kola omukyala gwe bayita Esther Navume nga genda n'omwamwe Kanso Alozi Yes, Serumaga. Banange nalinda bi omugolo mwami omusanyufu. Kanso ya chikoze, kanso ya bade musanyufu. Obala kubaka chalake, akagala nyo. Obala kubanga bintu bya bade bikake. Obala kubanga bakwatagana. Obala kubanga betegera. Zone nsongo jazira bango tunulira omukolo guno. Gwasitudde abantu abalungi, akachala kalungi. Kakolebwako saluni ekyasinze okukola kubagole. Sharita's Hair Clinic. Twagenze paka emitiana mu busujju. Nkutuseko omukolo gwo, tuva ku Delta TV tukole. Nkwagala nnyo mukwadi. Amalabi wa Delta TV kunogwa mkolo gafo kwa kubiri na tulimitiana chigwa busuju mumaka gamze isalongo Israel Center mu nga mwalawe omulonje nyo Esther Navume ya tamu swaziza na alete omwami atengalo ya Kanso Alozias Serumaga. Kakati tutandikide kungoye omgole za agendo kwa mbala zezingoye na inga tune makeup. Of course ya pangisiza saloni chasinzo kula kwa wagole ya Sharita's Hair Clinic kukumukola kuhu. Ila wetujo, decoration baku seza white ne yellow, ne batika ku round tables ne bimuli. Bayongede ko bulikya kunywa, bulikya kulya, n'ekyo kunywa, n'amazzi agali personalized. Nga bulijjo nkugamba nti personalized water kwenye okozesa ku mukolo gwo ye hill water, ya kyasinze. Saso kwalaba. Abemikwano, saso kwalaba. Nange saso kwalaba jajja mutasingwa. Era ng'omukolo guno enteekateeka yaagwo yabadde nnungi ng'abazadde be basoose okujja ne babuuza ku bantu baabwe. Balisaasa okubalaba kwamba asobola okuyiza okujja wano ewasentamu ekigwe waffe wala nnyo. Mukama mulungi akoze bulungi. Abawaka enteekateeka yabadde nnungi ddala nti basoose kugabulwa. When I wake up, and I'm in heart, I feel so rusted, I feel the fire burning. You're the realest one, so me could I never get one. Are you the best one? Tell you I've been kind of wala, still you're running me hard. Can't leave your way, when I touch your body, don't come your way. Hakuba atuse mbudde era nga batwalibwa butereevu mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Naffe basinga weewaawo basinga era tennyo basinga bulungi basinga amusiyemutyana basinga njagala kumanya abagenyi be mungambye nti bagenyi bamu be bano bange engalo ez'amaanyi asenga yatulaze omugole omwami
Mama, Senga, on a eu moi, Omwana omulenzi mukwano gwa Senga era nitongera okumanya n'ebikwata ku bagole Aloysius Serumaga azaalibwa mukulu munnaffe ffe gwe tuyita kitaffe taata omulungi ennyo omwami Ssebo wa Pawulo kitange omwana omulenzi ono teyawanuka mu bbanga n'agwa ayina omukadde maama amuzaala ono nno ye nga yeddira nkalaganya kitange okakasa nti twazze tuli bamalirivu omwana omulenzi ono Aloysius kayetika omutwalo gwe ajje yeesabire mu kamwa ke ngolo mwami yazze yeetegese bulungi ng'akimanyi nti ekiwasa omukyala gwe mutwalo n'owayo omutwalo gwa Bayibuli n'enjatula kusinziira nga ku taata bwe yabimusaba nkuzadde How are you, my darling? Bulika denku checking ako manyembe. Mwabadde okatta mukago ng'ono gwe bakola mu kuyita mukunywe mukulya emmwanyi era nga babeera bafuuse muntu omu. Banga ndinawe sagala dakika yonna obeere ng'onyize. Ekisooka olabika bulungi n'embeera zo nnungi. Nabo bagabuddwa ekimere. Basubiza binji naye ngalabu ina yange Nalonda mama opo Mawana ndonde Nasime chana banange Mawana ndonde Mwana likoma molumbe na fika Mawana ndonde Alikuwa kaindo nobu mwogo How are you, my darling? No luna kuna lunyu sale wazira munti, I love you too. Oh, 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 my darling. Naunga no kunga, nalinga lota, nezi kwa mamani. Iweru, abasawo baze ne bakola ogw'okugema. Nembazimbirako, ntinze bawo omulungi n'endya eswaga. Mawana ndonde, nalonda mama opo. Mawana ndonde, nasima ekyana banange. Era nga n'omutendera ogusookera ddala okukkiriza abako okuyingira kye kita ky'omwenge kye bayita ekiggula luggi baze nakyo. Ekidaala nga bayingidde bayimbye oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya Buganda. Katonda kitaffe, katonda omwana, katonda omutukuvu. Kwebaza mu kiseera kino kitaffe omulungi omwagalwa. Banga okulembedde abaddemu n'abazaana batuuza mu kifo kino. Oluvannyuma ne balaga nti balina eddiini bwe baasabye Mukama Katonda abeere mu mukolo guno. Nyasiyo Mukama waffe. Amiina.
abasawo bakomezawo report oluvannyuma ne basumulula okubuuza. Chichi, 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 Ch
ezo za kulia atezi kati zino gendo kulevi mwa ebibyo ono koze siwa ngaba weddeyo singa yakoze omulimu gwe ogw'okufulumya omwana omulenzi eyamaze edda okuzaalibwa mu maka gano. Okyalaba okwanjula n'embaga
nga kukutusibu wako. The City Bridals, Kukamukamu Plaza.